the bars UG, the bars UG we tulinga bulijjo nga bwekimanyi tife wano tukikubira mu buli ngeri yonna politics, sports ne entertainment. Naye amawulire genkuletedde kati muganda wange mawulire ga Daddy Andre ne yali ex-we gwe bayita Angella Katatumba bano amawulire agali ku ground galaga nti badinganye Daddy Andre badinganye ne Angella Katatumba. Wabula choyino kula nga tetuna genda wala, soko subscribinge, onyigene kukadeka notification, osobola kubanga omanya updates zona, osobola kubanga ofuna amauli nga bwe gatambula. Okimanyi bulungi nti, twasemba yo kuulira Daddy Andre ne Angella Katatumba, mwaka gwali gwa 2019, irao ebintu byatabuka. Bakola oluyimba lwali lwamanyi lwe bayita toneerabira luyimba yali mega hit oluyimba lwali lwamanyi era ndowooza ne relationship yaabwe yatandikirako olwo oluyimba kuba Daddy Andre ye yali producer ate oluyimba ye yaluwandiika awo Angella Katatumba yali ageza kukola comeback naye era ebintu tebasobola kubanga bitambula bulungi kya ending up in tears ng'enjogera y'abavubuka kati. Wabula esonga lwaki bano baseparatinga era Angella Katatumba yajja mu mawulire nakikola client yagamba Daddy Andre nti bagende bekebeze omusayi oba bagende for HIV test yinagamba nti Andre tiyali ready okugenda kwekebeza yesonga lwaki basobola kubanga bakita wabula mawulire agali ku ground kati galaga nti bano badinganye ngabo kimanyi nti oluvanyuma lwa Daddy Andre ne Angella Katatumba okuchita era buliumia moving on ye Daddy Andre yasalawo moving on ne Nina Roz era ne kintu mwakira babakikola official ne bategeka akabaga kintu ne bakikola official wabula nabyo tebyasobola kubanga bibatambulira bulungi waita wakasera kali katono nyo ekintu era ne kiyika era nakyo ne tulira nti Daddy Andre ne Nina Roz ekintu kiyise aho ne tubirawo nga twebuuza asonga ki eri ku Daddy Andre wabula tubadde tuliawo nga bwe kugambye nti Angella Katatumba ye kenyini abadde mu interview mnagamba nti ye ne Daddy Andre badinganye nga bwe kimanyi nti kati esawa zino bano babadde mu record label yemu Black Market Records ye bakwasaganya bombi bali sendi mu record label yemu ndoza yesonga lwaki babaddewo nga buli omu alaba munne ne basobola kubanga bakikwasaganya ne bagamba munnaye tuddemu ye mu bigambo bye Angella Katatumba gamba nti Daddy Andre ye musajja asinga okumutegeera yamanyi ki kyayagala yamanyi n'ekyo kyatayagala yesonga lwaki agamba nti tewali buzibu oba talabawo buzibu bonna okuddayo ne baddamu ne bakola relationship yaabwe ne bazimba relationship yaabwe neetambula bulungi era ayogedde nti tafaayo nti Daddy Andre yayagalako Nina Roz oleso nga gamanti ye yasoka Nina Roz okwagala Daddy Andre ye ne Daddy Andre basoka ne betegeera then oluvanyuma loku separatinga era Nina Roz we yayingiriramu so esonga zo bwezityo bwezikyali naye tukyageza kukola follow up tumanye oba Angella Katatumba byayogera bitufu era agambye nti balina ne kolabo empya oluyimba lwa tabu mubadde mukyawana toneera bira kuba okimanyi bulungi nti olwo luyimba okuva lwe lwafuluma rubade lucha kuba rubade lucha aliku airplay YouTube abantu ba lufuna views ezamanyi wabula yagambye nti baina collab empya eja end time eja kuba e dropping wabula simanyo bakano ka stunt ageza ku promoting collab yabo empya ngabo kimanyi cha bayimbi tebagwayo bwe baba ino luyimbo luna tero ku dropping era batandiko kola obuntu ntu awo butategerekeka bagezeko ku promoting tomanya kandi baka stand wabula tucha agenda maso tulabe tucha aliku ground to following amaulire gonanga bwe gali tujja kubera wan the buzz UG era tukutegeze kitufu nti Angella Katatumba yali atulimba oba ekintu kya ddala wabula ne kirala simanyo oba bagenze ne babakebera omusayi kwa okimanyi bulungi nti esonga lwaki bafunamo obutakanya Angella Katatumba yavayo na gamba nti Daddy Andre yagano kugenda for HIV testing simanyo oba kati yakiriza wabula choyino kola gwatana ba subscribinga onyigene kukadeka notification wabula nawe alina opinion yo choyino kola genda mu comment section osobola kubanga otextinga otuwe endoza yokusonga gwenga bobozi ulide wano ku the buzz UG nawe alina business choyino kola genda otextinge tusobola kubanga tulanga business yo kukasente akasamu samu wano ku the buzz UG.